mbabulira nga nange nebulira jokomo okwessa wansi Victor Kamenyo newe kakanya Katonda jakomo kusitula chokate jokomo okwegulumiza n'okwewanika jakomo kusa Muruwarabu bamuita fili auna Munzikiri endala bamuita falao Tewali iwo katonda Muntu gwagenda kwagala nga falao Era tewali katonda gwagenda kuwa nga falao Fili auna yalika baka Fena mubiafayo tumumanyi Yalika baka ngate mulangira ngate mugagga Na ye falao etutumu Victor Kamenyo teri agenda ku tetogenda kuba na tutumu kusinga falao katero togenda kuba na tutumu kusinga falao na yetu tutumu lyaitirira ku falao na agamba abantu katonda gwe mungamba yani musinzenze ne guno gwaka obwakabaka ba falao jebwali Egypt tebuddanga yo tebuli dayo yaddo okwogerwako Kati basebo ne banyabo baganda banga abanda bawaneno. Osobola okunda banogamba okusinzira eyo nga bwafaanana ha kituufu. Naye Katonda omuyinza wa byonna ayogerera mu bantu abanyome bwata abatasuubirwa. Nga bw'olaba muganda wangoyo. Kati gwanda b'ekyo bobeera okitegedde. Ky'ekiseera ffenna tudde emabega. Tukwatire wamu. Tusitule kitiibwa kya Katonda Andrew bw'aba yakutte tugende n'ekyo tuwagire ekyo sina byenyiza bagamba bisinga awo nsaba Mukama Katonda abampeere byonna bye musinga okwagala n'ebyamagero byagenda okukola mu kifo kino bannaye mbaagala nnyo Andrew ndi musanyufu nnyo okubeera nga ndi wanene kubanga wano waka era ekiseera kyonna mujja kuba mu ndaba Nabala balinganze. Omukama abamperekere nkwagala nnyo muganda wa.